Bizonto ngatuja kusiteji ngatuli mubi uniformu Nelinya tuitiwa Bizonto Chokanga tulipe kireva Chokate na mwemuli Bizonto Atemwe muli sigwe adi Maneno awatude mumaso Balunjima tukaveli ale Kubanga tebagala kufirwa Nolwecho makopi kopimu Atemwe abali bihaini Atemwe mutukanyo kareti Olusi temube nada sente Nolwecho musoka kwewona Tumanilisa mtamilo cha Bizonto wano kufokse makiendie Kwa tuna Bizonto biyamukame yine mtagina kuziwona Tutukola kulona abana baffe mwababuuza Tindadi wakola mulimo ki Babakugamba kitata Zonto Bizonto, Saba Zonto, are you okay? we are okay. The first thing in the room Atema tulisexual romance. Asoke tulange A business cafe. Bizonto nje obligation service Tukoleni twebyenjawulo. tutwala tenti y'omufu Kulumbeba exio. tukyusa postmortem Omutale ufuuka kansa. tukukuumira omufu Ne wataba mubikula. tusiba emizimu emikambwe Ne gitatwala tenti. tulumiriza eyengaana Ne mwaba minisita. tukyusa amazzi Ne gafuuka petroli. abyagala tokuba ssimu Buweereza buweereza sente. ate tukulabula Kyabafere bangi wano. bw'onaakolagana naffe Teweebuuza ku muntu yenna. ebirango biwedde Kabitandike awo. mube beegendereza Embeera etabuse. kati ku ssaawa eno Buli kimu kikyuse. owa proboxi Ayise owa Subaru. ne watabaawo kanyego Yadde akatono kati. amafuta obufuta Gabatadde mu layini. naye emabega wali Ng'oyise owa Subaru. n'obanga amuvumye Ng'esooka bwetulika. neesooka enyampanyampa Awo n'erumba lumu. naye ku ssaawa eno Kati n'endobo bakuba. twanyiiza nnyo nnyo Olw'abakazi bano. twanyiiza nnyo nnyo Olw'abakazi bano. abazze mu kkubo N'ebipande mu ngalo. mu ba housewife Bazze kwekalakaasa. ekisookera ddala Mwe ba housewife. ani yabagamba Okwambala siniikaazi. omukyala w'awaka Ayambala sapatu. ate nga zawumooja Kulafuti w'ebbali. naye mwazze mu kkubo Muli mu siniikaazi. ddala ni yazibawa N'empale za jiini. omukyala w'awaka Wa sikaati na bitengi. mwatuswaziza nnyo Temuli siriyaasi. mwagala kugenda Dubai Abaana basigale n'ani. yani yabagamba Mu basayidi kiiki. ffe tubatwale Dubai Bali be batutwala. abantu nno muli awo Muzze kwekalakaasa. nga byakyuka dda Gwe wafuuka sayidi kiiki. ng'oli mu relationship Olowooza mulimu babiri. kumba olimu bw'omu Ffe ne mutumanyiira. omuntu olikyalina omukisa Omusajja asevingira bubwo. kati ateyomba Oba mwagala ki naye? muyinza n'okuba Nga mwabadde awo. ng'eyabadde akulinaanye Ate sayidi kiiki wabbaawo. bakazimba mututama Mwekoze ebyekisiru. muddeno ne mutuvuma Mwe abasajja tulimbwa. ekiro ekyo kyennyini Ate ne mutuyonsa. lwaki muyonsa embwa Ate mutuleemu kati. mwefaako mwekka Mulinga bapasita. pasita bw'ayagala emmotoka Kyakinga ensonda. endiga bw'erwala Nga yeetaaga sajjale. kyakinga esaba Naawe mwavu
mufuuka mutyo. Muli bantu bazibu. Abateesigika yadde. Mukuwummula amatu. Ne bateekamu bipindi. N'otasindamu yadde. Ng'olinga atawulira. Naye kino ekyaffe. Olukijja mu mpale. Ne mukoona enduulu. Azi ku kisongovu. Kyokka nga ne weekiraga. Olabye waliwo ekituli. Bannaffe bamaama. Abakyala b'awaka. Yadde mwekalakaasa. Naye naffe mututamye. Naffe tuli bantu. Tulina okulabirirwa. Kati mwagala kutumanya. Temukyalina laavu. Mutukwabula okufa. Ffenna tetuyomba. Mutukunkumulamu abaana. Ne mutuleka abo mutyo. Tugumidde ebintu. Mwalibadde musiibako. Owasa omuntu wano. N'obanga akoze orphanage. Nga mulyanga ekitalo. Ate mwekalakaasa. Muli serefishi. Muli bantu babi nnyo. Gwe housewife. Ekyo buli omu akimanyi. Ate ne Dubai. Ewekwabantwala. Sooka weetunuulire. Lebo yange ekomawa. Bw'eba ekoma mu zoo. Eyo weetwale nayo. Waliwo abakazi wano. Nga ne ku airport. Nti kuwerekera muntu. Tebasaana kugenda. Nga bw'afuna chance. N'agenda ejinja ku bridge. Ebibye nga biwedde. Agenda wa pasita yeebase. Bw'obanga oli eyo. Ng'oli mukyala w'awaka. Omwami gw'olina. Bw'aba ayogera naawe. Ayogera Luganda mwokka. N'ayogera n'engero. Omanya nti oli mubi. Awukuyo ya Freedom City. Abasaana Dubai. Bababuuza mu Luzungu. Tewali musajja ku nsi. Ali perfect. Bw'oba osazeewo kufumbirwa. Weefunira ekizibu ky'osirike. Ekibi mulowooza. Nti laavu ya bonna. Abamu kye mulina okukola. Muleke abalina kyansi ya laavu. Mwe mudde emabega munyubise. Ebya laavu mubireke. Abamu muli wano. Muwaana abaana b'abandi. Ng'owooza I love you. Ng'oli addamu nti nnyo. Kati ba housewife. Mutuuze obubina bwammwe. In fact n'okukomawo. Tuba twerekereza nnyo. Abaana bali eyo. Mu nkala ez'enjawulo. Bwe mutulaba kukomawo. Eno tutolaka butolosi. Tugumidde ebizibu. Bingi eby'enjawulo. Kati mwe mutuleke. Temutwongera birala. Ffe tukombye ensingo. Ezirimu omunnyo. Tuyonse mu mabeere. Agavaamu amata. Abamu patirayina zaabwe. Zibeera zikaawa. Mulowooza kyangu nnyo. Okuyita mu bintu ebyo. Abamu tetugwana. Tubalaba mu bifaananyi. Tugira ekifaananyi. Okuwunya tekukwatibwa. N'ogenda ogwa mu muntu. Ng'awunya akabwigiri. Ebyo byonna bitumenya. Naye tumala batuma. N'olwekyo bamaama. Bwe muba mwekalakaasa. Mugenda mukimanyi. Tulina ennaku yaffe. Anti mwekalakaasizza. Kati ffe tuddako. Tubadde twabagumira. Olw'obutawooma. Emigongo gikaluba. Mukyukanga train. Omukyuza okujja. Buba butono nga maziga. Kyokka basayidi ki? Abamanyi ebintu bino. Mutandisa okubamanyiira. Atwekalakaase. Tukooye lipusitiiki akaawa naffe. Tukooye ennina za kotoni. Bye biguba wakati. Ne bibanga olubugo. Tukooye ebiviiri byammwe. Okutugumiza pyo. Tukooye okwambala esaati zaffe. Ne mutonyezaamu amabeere. Mutugumira obwenzi. Ansiifu kibi nnyo. Ddala oyombera ki? Nga nekye tetutemu lenzi. Kibadde kyange. Ate nga nkikomezaawo. Nga tekigendedde nako. Yadde akakaba kati. Tubadde nakaabo. Obusungu bususse. Olwaleero neera. Ensonga enkulu. Etulese wano eno. Kubuulirira abafumbo. N'abo abasuubira. Okuyingira obufumbo. Mu bufunze leero. Tuli bamaegi kansalazi. Katusooke n'abakyala. Abafumbo nga babi. Nga naawe okimanyi. Tinalunga ndi mubi. Togwamu maanyi. Ababi muli bangi. Osobola okuba omubi. Naye n'obadde bisiasi. Okugeza ng'embizzi. Era bika mubi nnyo. Naye abagiryako. Basuula byonna byokka. Kati bw'oba oli mubi. Lwana obeere muka. Ate ekyokubiri. Babesitaawo. Babeera n'abaagalwa bammwe. Mubeegendereze. Olowooza babesitijas. Kumbe balabanga besiti. Nga beewasa bwadda. Bakulabanga
temukikisa abakazi gwe ng'omwana waana wano muwalonde emaali mu maaso g'abalala ali mu sikulapu bw'agumira embalabeze waliwo az'enyinyala bw'obanga oyagala okukakasa nti nno omukyala w'omubi genda mu bifaananyi bye ng'onoonyaamu kimu ng'omuyitaayitamu ng'onoonyaamu kimu ky'olaga mikwano kyo ebbanga ly'omala ng'omuyitaayitamu yerevo y'omubi bwe kigezeeko okirabe ate gwe kitegeere tini abakazi abo bawangulwa ebintu ebi bitando bwebiti ekisooka ssente ekyokubiri sente ekyokusatu ssente ekyokuna sente kati ekisembayo kiri kimu sente bw'ofuna eby'ebitaano omukazi omuhazi kati ebyo bwe biggwa yigenkola yalaavu eyo tugibasomesa bulijjo katubaddiramu katono making sure kino omukazi oyo omuwunziza ddala n'afuuka kisolo ku bintu nga bino omanyi nti awunze bw'akuyita erinnya ly'omusajja omulala manya nti awunze laavu eyitiridde laga omuntu laavu atuuke n'okufuuyira ddala weewaana otya tiwawunza omukazi nga takkubiranga ku ddoti nga laavu etabuse omuntu gw'oyagala oteekwa buteekwa okubanga osobola opawula doti gyakubye mu ddoti nga 10 n'ogamba eno yeya bebi funangayo olunaku oveeko ku mulimu omuteekeko wooti nga tonnamubuuza otandikirewo amatu ogakombekombe gonna ate bw'oba okomba oteeyo gonna nga bw'owuuna namu ng'ozodde amaaso bino tubibagamba tunyweza bufumbo atubasoomooze mwenna abali wano ani amanyi obuwoomi bwenkwawa y'omwagalwa we abumanyi amanike temumanyiraafu enkwawa ezo ze mulaba teziwawa kyekimu fe tuba